Wazeewo omukazi waliwo ekintu kyesitategeera mu bakazi abaagala okupromotingira mu basajja ennaku zino. Wazeewo omukazi ava mu Amerika eyo bw'ali mu Amerika ayogera accent tagitereeza yonna nnema ne kateregayiza akamusinga okwogera Olumerika yeyogeza yenna yazze yenna alabika bulala nnyo mune yavudde mu Amerika mu Guneedi agenda kumuloga oba anoonyeza Guneedi kamubaaka mbwamusibye. Waliwo ekintu ekigenda mu maaso kino nga Lira Kayondo yakitaze sitegeera ki abakazi mutandise okumanyira abasajja. Omukazi mukulu yenna omulabe embazi esibaasiba dalinga asikaali alikaraga bamukawde kamulogo ni waliwo ebiwala ebitaagala kukolera ddala kati bw'ofunamu kyogamba nti obadde osina Guneedi wayense kutennyoncho waayo Guneedi yabadde bbaawo goza muli tugenda kudda Uganda tukutye nti obadde osina Guneedi ova mu Amerika ovudde yiri eri gy'ovudde bannange bino nsiba mbigamba abavubuka mwetereeze bw'oba omanyi okyali muvubuka ennaku zino ng'oli simaatiwa yakatiba kafu mbagiremu statement bw'oba omanyi oli cowboy ng'oli simaatiwa ya oba nti bakugulaagula akatiba kati kafu nnyo lwaki akatiba kafu buli sekise yenna ayeenyigira mukana akatiba abaagala kusiga musizi bulwadde atambula agende. What right now this woman has achieved dikanchi kubuleke kisoka asizi nasiga Guneedi obulwadde ekyo kyakimaze neta musize bulwadde wa Guneedi abo musanze mu Guneedi ebisi yabasebase n'abakazi abakulu ono mwana woze asize Guneedi obulwadde katadduka nesimu gyasaba tajagala bwagazi omuvubuka ennaku zino atayagala kukola Guneedi my brother you cannot survive on music. Naba video simanyi omusajja bamuyita simanyi gift avocado akola bu sausage akola so ibukandi entunga azigiriza talina na kyuma no bazigirira mu nkwawo mukama yamanyi ne mukama mutaddeko liziki mulekera okwefumba ne mulina lifestyle gye mwagala nti musobola gya affordinga Guneedi osobola okubeerawo ng'oyambalanga David Lutalo for starters bw'onoofuna ennyimba ng'eza Palaso you can elevate to the next level tikijja ekikusuubiza nti noga kwambala galubindi eza Versace nosobola za affordinga tolina nnyimba zibagenda kubeera nga bakusasula gogendo bire ubonye dino lwakati makombo kubo lya mirondo okoyisa valya gula okwata kugoba kubira amasimu ku video buno bakazi obatwalemu ku video ne wekamula Colgate ku video mukazi ali mu America ngoli eri simanyi kansanga okozikoze ebintu tebecha kisiru myake ebito wati tokakana kono ofuna girlfriend wo let me tell you people waliwo nti mutategeera bwe banavuuka mu abeeyimba mulowooza tebisere ebisinga omuntu wato muli committed in a relationship teyagenda gula music wo but you totally wrong. I have seen so many people had a relationship with Tubaga young and Ibadi. Ono Musajo was serious, so you were near Chaliwa and just said the Chidomola Church of Bacha Libato, a laptop to say to other music who have been Chidomola, much by the premature bidding. It's Fumbo Muche, the Cheka may be Sami Bacaroli, and Bari Mamuno Muchivali Zamba to Banco. Oh, Yagala George Chibus. The Tubaga and Basiu, Umbagati. Waliwo abayimbi abazebeegala Bobi Wine oyo mukazi we naye mwe mulembe guno mwe mulowooza nti noobeera muno omukazi gwoyanjula mu Uganda nti mukazi wange nti oba ogudde value mugenda kuyingira ebizibu mutasobola weetagamba omukazi agulira obusibi gwa Versace tosobola kusibi gwa Versace kati these are the things I keep telling the people waki mwefuula nti nno mugenda kubeera mu yo raising the bar hayi nga akazike mulina katono Guneedi tolinawo kazi Guneedi oyimba ki these are some people who what has Guneedi ayimba ki Guneedi chicha ayimba ono swali bwe bayita simanyi alimba byatayimba Guneedi ayimba biki ayira promoting za bintu bye mu simanyi ze smart daddy simanyi nkola bwenti nkuba abantu engalo swali bagiriza ibi bya promoting ebyo bitazo nega Guneedi ndem mazima Guneedi ayimba this man is stupid this young man can get a girlfriend bamba sajja basawo batabani basimanyi babasirikali bana basoba okutata waliwo abana babagaga bayizo okwagala Guneedi gawuli oyo kalimbe goteeka mu nvi ejerimu ejja kumyuka okuba muno iro obulwadde bwa mwesiga n'abakazi abave mu Amerika bakusiga obulwadde okyasobola okubeera Guneedi ayinza okwegombesa omwana n'ofuna ka girlfriend ku Uganda werimu obwana bubeera ntinda kulula obwana babagagga obuyinza okwagala naye mulekerawo okwefula muno mwagala nnyo okwambala empale simanyi simanyi mu Wizkid mufane mu Davido okuba obugato bwa Gucci tosobola nakafodinga Mugenda sonya abakazi babugulira bagenda kuyozaayoza mukati lona akumazi wagenda kujja yero obula go ebyo biri mu mugisa nabafalo kusepala kiyafuuka mugende mukole Guneedi obwo nyimba ziganye kuba buloka
gendo okube buloko otandika okuzimba funawo mitwala 2 agakujje mu komera ugendo zimba obuno bukoko bwe embizi za nazi olunde embizi obireko kone ku sente ebibaba limba kati ono yakusiza obulwadde atakubanja n'essimu. Look at this idiocy. Look at what they call total idiocy. Mule muyimbi w'eggwanga ze waliwo abantu batayiza kujja mu Uganda ne bagamba nti muyimbi zogune liyinza omufiirako nagamba nti muyimbi oyo mufiirako wangamba nti muyimbi oyo nze mufiirako